Merero ekosa mukyala awwaluhu wa akhiruhu allati yatadarrar hiya almar'a kuntandikwa yattalaka n'enkomerero yaayo asinga okukosebwa mukyala ekisookera ddala bwe bamuta bamubala amalya geyakafumba waliyo be bata nga tebagenda kuddayo okufuna chance efumbirwa oluusi olw'emyaka olw'abaana be bamutadde nabo musajja akutanga akuinamu abaana musanvu nga yenna ayagala okukuwasa buli w'omutunuza mu baana akutya buti alaba ng'omuntu ayesibye ebbomu kati asinga okukosebwa mu nsonga za ttalaka abeera muki mukyala ebintu ndowooza bisatu mu bulamu buno obw'ensi bye bikyasinze okuyisa abantu amaziga ekisookera ddala omukwano abantu nno bakaabira ddala mu mukwano emirembe gigwa ku bantu nga bali mu nsonga z'omukwano so nga bitandika nga bya ssanyu ng'abantu balabanga abali happy naye gye bufundikira gaba maziga kale omukwano guyisizza nnyo abantu amaziga nsonga endala nsonga za famire omuntu wa famire y'okukola ekintu luusi mwana wa nnyoko mwana wa kitaawo ebyo bikaabiza nnyo abantu amaziga omuntu okulaba ow'oluganda lwe nga yamufuukidde akayinja n'agamba nti gundi omwana wa maama omwana wa taata teyali atunulire yingini yabeeko by'atereeza bagenda nababuuza mumaze tumaze If you are not done, please tell us. Ruanja kuita na mboko wano. Oyogera ati sina kolachi, I'm not ready. Kakati, ekyo kibadde kyakumeka? Kyakubiri, ekyokusatu nsonga za ttaka. Nsonga zaki? Za ttaka. Naye tuli ku mateeka agafuga ttalaka. Olwaleero twagala tutunuulire mayalzam ebintu ebikakata ku muntu aweereddwa ttalaka oba ebintu ebikakata ku muntu awadde ttalaka kisookera ddala al mutallaqa omukyala yenna aweereddwa ttalaka talaakan baa'ina eya red card tonziriranga ze talaka mmeka ezo esatu allah zayogeraku naagamba nti fa intallakaha fala tahillu lahu min ba'du bwamuta olutoolo olusembayo olwa red card fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayraha takkirizibwa kuddayo kuba mukyala we tuusa nga afumbiddwa awalala naye ne bamuta mu mateeka tuli fenna kaakati oyo yali ku red card aweereddwa red card emujja mu kisaawe zetalaka emmeka esatu la nafakata laha oyo taweebwa nafaka talina maintenance yonna emuweebwa wala sukna wadde okumusuza illa an takuna hamila okujjako ng'abadde ggwako okujjako ng'abadde lubuto okujjako nga ttalaka emusanze nga wahiya hamil ali luki ali lubuto bw'abeera ng'ali lubuto falaha sukna
chikakata kugu musuza wakulu kumula biribi insula nafaka kumulisa buwachi kubanga alinomuchi kumuana u nebu abiranga taliru buto bumu watalake liye semba ye yoku satu ya red card ichika katakumu wa nafaka wadokumula biriroku musuza ukujia konga aliruchi alirubutu tumula birira urokuba alirubutu umuano yowo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadithi li muslim Fatuma bintu Qais yajja nabuza Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mutegeza ntitallakaha zawjuha albata bawe ya mutalase urutala kuru sembayo albata uroku satu uruwimpisuru wa red card fakalat fakasamatuhu ila rasulillah Fatuma bintu Qaisi chavaka ya nanibba nebagende ili nabbi ngavuna nabba kwebio biyateke dumu kurira Nabi sallallahu alayhi wa sallam tulifena na agamba sallallahu alayhi wa sallam ntila nafakata laki wala sukuna techimuvunanu wako musajja kukulisa wadokolachi kukusuza kubangu mazoku weba redi kadi yagala muyige ebintu bino dala bachala babereyo ni baba watalaka ni basiba mukoli miraba sajja sajja yantalaka tampa wadde mere tampa wadde zoku pangisa bakuwa bakutalaka batia obagwe notalaka omuchala nodde yo notandika okulisa obuti namutalaka namumala songa Allah linachakola chitu chakuvunano lino mulabiriro nokumulisa naye katuogera ku muntu awereddwa talaka esemba yo gibaita talaq bain ngo mchalo yo kati afuse ajinabiya akuzira buboya galo kumuwasa alina kudda mukufumbirwa buto musajja mulala fayadhuku usairataha no musajjo ya muwasiza nafu na kubuomerevu obumulimu naye namala namuta munte y'obusiraamu kati bwobwo mwagala damu omwogereze buto damu omukwane bupya omuwe n'amahale mapya era baba wewe buto akati wane wali challenge mwegendereze nnyo abakyala bitonde si byangu naddala ab'omulembe guno babala bali na mathematics mbufumbo calculation ye balina na dalango musajja alina kuwaleti abatajja kufumba we babalira abalatia ogenda n'omuwasa ne mwawukana n'omuwatalaka na agenda mateeka gali ne babagamba mugabane mugabanira wachi wakati bwemma rogabanira wakati nafuna ebibye nawe n'osigaza ebibyo n'amala najja n'enkuba mpya sonywa tudingane bwali butamanya bwali busungu na papa banko zesensubi n'alagalavu aneno ddala mu abasajja mulwawo okukyawa omukazi wajira mujia na hata andiko kwetega. Hei tulina abana. Tali so kwetega. Vango kwetega. Giga mwaku mazambi agarude kunsikuno. Wamaru kwetega. Nawe no itika. Noga abademba tukulechi. Juki la lulia agenda nebichi. Nebi ntumuaga banirachi. Kastomaru mwoku bili. Ni mutambula mu mareji naleta insasa gengera ya kwa ukana naga tugabane
kubanga bili ebyasooka tebibalwa hatta ne bwoba ofudde ggwe bw'otagamba nti luli yakola ki yagabana kati mareji ki ebalibwa nti ki mpya atumina okwegendereza okwawukana kuno kukulu nnyo abantu balina okubanga bakumanyi kati omukyala yenna awereddwa talaq albain eya red card tekikkakatako ggwe kumuwa nafaka na kumusuza okujjako ng'olabira baki baana bo olwa hadisi ya nabi muhammad صلى الله عليه وسلم جاءت فاطمة بنت قيس باي ويا متلقا الطلاق الباتة طلاق يسمى يو يا ريدي كاد نعم قانت لا نفك تلك ولا سكنا فهاتي تشوفنا أنكم سجى قوة نفقة تلفنا ولا سكنا ودكو كولاتي تشيشي سوكا تلفنا Chitegeza nti man talaka zawjatahu omusajja yenna buli watalako omukyala wahiya mazalati fil idda omukyala n'asigala ng'akyali mu idda nga tennaggwako ze ntukula essatu kikkakatako ggwe annafaka okumuliisa wasukuna n'okumusuza asikunuhunna min haithu sakantum min wujidikum kiba kikkakaseeko ebbanga edda lyemala nga tennaggwako olina omumuliisa olina omumulabirira olina okumusuza bakulu ng'omuweerayo sente ez'okusula kasita ebbanga lyamala nga talaka gyalimu akyalimu idda tennaggwako bw'otata omukyala n'oliisa obuti nga edda tennaggwako olina omugulira emmere bweba nnyumba ya bupangisa olina okumupangisiriza paka idda lwekola ki lweggwako ekirala ekikakata ku muntu yenna aweereddwa talaka almuta almuta yakitegeeza ki هي المال الزائد على النفقة بوتو مكيالا ندالا قبل الدخول وبعد تنبق ويغتنا كيسوبك وبعد كيسوبك كيسوبك متناتو مكيالا نتبان نبق ويغت بابا دي بابا كننكا نالا بي چيتا لبكا نهي كانغا تيجيريكس واني وابيرا ويمبيري باليمي سا okugoyinga maaso tegerekisi talaka n'eruma oyo gwowadde talaka nga temunnaba kubeera mu nsonga za bufumbo almuta wajiba okumuwa sente ez'okumusibirira kyabwa tteeka olw'okusobola bambi okumuwumbawumba omutima kubanga nabagambye nti talaka ku ntandikwa n'enkomerero asinga okukosebwa muki mukyala yasinga okukosebwa teriyo kiruma bakyala nga kuba nti yafumbirwa ewaabwe ne bamukuwa bazadde be ne bawulira amawulire naye n'awulira amawulire nti baamutadde kiruma kiruma abazadde abazaala omwana ne kiruma n'omuwala yennyini kati kintu si kya muzannyo naye mu lwakuba ab'ennaku zino mumala gatalaka temufumintiriza gwentalaka alina abazadde gwentalaka alina abaana gwentalaka emyaka anaddayo n'afumbirwa mumala gatalaka sente bwe zikkenderako n'otalaka mukyala bw'akunenyaanenye nnyo ku mize egyo egy'enjawulo n'oyagala otalake olina okutalaka nga waliwo ensonga ddala ey'obwesimba etegeerekeka naye almuta ze sente ezisibirirwa omukyala ne zimuweebwa agende nazo asobole okwezza
okwewumba wumba okumugumya omutima sobola omuwa ettaka sobola omuwa emmotoka sobola omuwa ennyumba osobola okukwata obukadde 10, 20, 5 okusinziira ku nfunayo bwe mubeera mumaze okubeera mu nsonga z'obufumbo era n'omuwa ttalaka almuta okumusibirira akasiima ako mustahabba kyagalibwa abeereko naye waatandikira obulamu kiza okuba omuzaddemu abaana 9 omukaddiyizo omujje ku luguudo yenna ebiyungo bye tebikyali wamu olwali olubuto lwagejja eryali ebbeere gaafuuka maki sapatu bwewasapatu ngaobwe okubye ennyo kyeŋŋamba amakulu n'obeera nga mukazi wattu ebiyungo bye bikendedde ebisikiriza ennyo abaki abasajja kuba ebbeere liyonsezaako teriringa eritayonsangako sibe kiri oba temugaawula mugaawula alhamdulillah omuli bantu bakulu bwe mba mugaawula jjukiramu wali nga tannayonsa lyali lifaanana litya neraba eriyonseza abaana 7 kati omuwadde ettalaka baako kookola ki k'omusibiririra akajja mu nfunayo okusinziira ggwe kyebayita muta tuli fena allah agamba mu qur'aani ey'ekitiibwa nti la junaha alaikum allah tabavunaana in tallaktum nisa bwe mubanga mutadde abakyala ma lam tamassuhunna ebbanga limmala nga temwegasse nabo au tafrirulahunna farida naye allah yagamba wamatti'uhunna mubeeko akasiimo ke mbakola ki ke mbasibirira owangadde ne munno oluusi akuyambye nako ku developumenti akukulaakulanyiza yakusanga tolina kyolina nga ne bulangiti gy'olina tetegeerekeka oluusi yakusanga mu muzigo muguvuddemu oluusi yakuyamba nako mu kkuba bulooka n'akuyamba nako mu kulaba nga ennyumba y'ogifuna bw'obanga omuta lowooza wamatti'uhunna baako k'omusibirira baako kokola ki k'osibirira omukyala atandikireko oyinza okuba omujja emakaago n'agonda ng'obusiraamu webugamba mugulireyo ebbali bwoba osobola okugula akapoloti omugee etandikira awo muweeyo ennyumba muweeyo emmotoka musibirire sente mugee munaayo nkutadde obusiraamu bwakiragira naye eno ye pakeji yange allah akuteeremu obwangu allah akugulirewo akuwa ekisinga obulungi baako kokola ki kumusibirira naddala mulimu abakyala be tuta ne tubata bubi abakyala babiri bankwasa ennaku nga twawukana nabo mubata bubi mwali badde mulina insaniya ak'obuntu omukyala asookera ddala ye mukyala al armala gw'osanze nga namwandu n'omufuna ng'okimanyi namwandu n'omulaga ennaku n'omuta n'atuuka n'okujjukira omugenzi tegeeza bbaawe yaga allah yangerera ne swaibu kino kyankoze naku eno saalizeemu kufumbirwa naye nali nfumbiddwa nga mmanyi ono omusiraamu anambeesabeesa anzijeko ennaku ya taata w'abaana naye agenza okusaana ng'olina mubi nnyo n'okusinga omugenzi n'akaaba amaziga ga mirundi egi akaaba agaga okumuyisa obubi n'okujjukira ali mu ntaana oyo omukyala nnuma okubanga omuntu atutte namwandu n'atasobola kumukumaakuma kumukuuma ne tubatabu nomuganga nkutadde
n'obufumbo bwa sufu kyovula babwa prema n'omusajja kufa akalabika yafa kwekokola olabe yasooka yakulekawo tonnesibaako tomumanyiira musajja boogera ebigambo gambe ebyekyana ekito ng'ata ebyo ebigambo byogera peini bihatinga omukyala bimuleeta amaziga neraba gw'oyogerera ebigambo ebyo nga bbaawe yafa omukyala owookubiri annuma ye mukyala al aqim oba gwe bayita aqima yaani oyo yaani oyo mulekwa omugumba n'omugwa okuzaala kwakulema ondiira buliizi mmere kakati omusajja nga gwategeera alimu amagezi nga naawe okimanyi bumanya nti okuzaala ntegeka yaani ekikuteesa omukyala gw'owangadde naye n'olaba nga tazaala n'omulangira obutazaala n'omulangira nga bwajjuza toyireeti kiki n'agenda ng'akaaba abamu naakuviira mu buntu ng'omaze okwogera ebigambo ebyo pakeji yo ogisonze bulungi n'eggwayo n'agamba mungu ono kasitooza dda abaana kyonkoze kibeere mu baana bo noga kaza nkolimidde abakyala abo tulina okuba n'obulumi bw'oba omuta teekamu okulumirirwa gwenta mugumba ekimunteesa bugumba oyo walibadde onyweza na munywezi n'omubudaabuda awangaale naawe omubudeebude kubanga oyo ate mwangu obwangu bwe buli luddawa kubanga naye aba amanya ekiki ekizibu ki ayinza okugaana okuwasa n'omugamba nti maama Sudais tuwangadde naawe emyaka 9 tufe omwana atukoze eki tubuzi naye enzaala oluusi mwagenda naye mu ddwaliro ne babakebera nga gw'oli nnomo naye nga ye ali ki abunomo jegeresi nga ye embeera ye mungu yagera n'akiraba n'omuga akampasa omulala nzaale naye sikukoze eki sikukyaye tuwangaale ffenna allah ayinza obutakuwajjana nampeera kubudaabuda mukyalo oyo kumukumaako noga sikulinaako taabu oyo omukyala bw'obanga omutakozesa ebigambo ebiki ebirungi ebitayongera kumunyika naalibadde enjogero w'okusatu naye ndowooza ebasinga obungi bwe tugwa ye alibadde mulekuwa yeera abasinga obungi naffe tuliki aye nabo bwe baba batuvuma tebatusaasira nti gwenvuma bambi taata we yafa mukazi ayinza okuvuma ebigambo n'ennyuku byatakuvumanga baate eyo tebatunulayo nti akasajja kenvuma taata waako yakola ki ebyo tebasaasira bo yavuma buvumi tayagala kumanya oba wafiirwa abazadde bo tayagala kukola ki weyoyise jja mwogera owokusatu kubanga abasinga mwe tukola ki naye biri ebibiri namwandu n'omuki n'omugumba bwe mubanga mwawukana nabo musajja ayinza okugamba omugumba ekigambo namugamba lwaki onesibaku wali ozadde ku mwana ndagaayo kale entaana emu ey'omwana we allahu akbar abasajja sheekhe balina ebigambo naga naalibaze nti wazaala naye ndagaayo entaana eki kale mbale nti wafiisa ku mwana n'omuziika gwatasobola kuzaala lwaki mbeera naawe abantu bafubutuka ebigambo ebibi katonda byasobola n'okubaddiza ne bibeera mu baana ne babiraba kyekyo allah kyatugamba nti au sarrihuhunna bilmaarufi bwe muba mubata mubate mu bulungi sheekhe ate bw'obanga oto omukyala n'abakyala nakyo bakiyige esike nti buli woto omukyala oteekangawo akadda akantu we autu tinyinza omumusanga ne tukola ki ne tuddiŋŋana abasajja ekyo bakyerabira n'abakazi nga beeyambulula abasajja
agena na kweyambulula ng'alinga ga tujja kusisinkana ku siraatwa n'akuwongola bw'oti n'akwambula mu bantu buli muntu n'akulaba n'atuka n'okubuuza weetunuulira oli musajja nga ogenda okwetunula mu bw'oti ne weetunula ategeeza ki ye n'akugira bw'ati bw'obanga weeyambulula omusajja lekawo ekkubo nti tuyinza okukola ki okuddiŋŋana toyogera bigambo ne weemalayo naye bw'obanga oto omukyala lekanga wa omulyango amayinja bwe ganaaba gagira woonookola ki woonooyita niye mmwe mugenda ne mubeera nga byonna mugaddewo olina atuuka n'aga nti oyo ne ku nsi ne wetusigalako babiri tisobola mmuddira mukazi byandabizza bingi ensi yonna neggwawo ne tusigala babiri sisobola mmuwasa olekangawo omulyango nti wano kale ekyo kindeetedde ekigambo ekiga nti al muta okubaako akantu kemusibirira abaki abakyala okusobola okubawumbawumba tyobulaba omukyala lwaki allah yamuwa n'amuwa al khulu okweyambulula fida yeegule yeenunule omukyala waatuukira okukwata amahale n'akubuuza nti mustafa wampa amahale sente meka tyobukadde bubiri n'akugamba mbulina nta nfune emirembe ayagala liriifu aweweere kati omukyala kyova olaba okweyambulula kwe aba atuukiddwa wano naye ate ffe abasajja okutalaka ne bwofuna namba bbiri oyagala otalaka embw asooka agende naye bo waatuukira awo ntegerekisa kiba kikoze ki kiba kisusi kale bwe tuba tutalaka abakyala tubawaayo akaki akasiimo tomala gamuta n'okasuka ebweru ebintu n'omutwera mu kaveera wajja na kaki wajja na kaveera n'ebirala ebyo tetubigamba baki bakyala kale omukyala bw'aba ateebwa asibirirwayo akantu yustahabu lahu an yatiyaha al muta bihasabi halihi musibirireyo akasiimo okusinziira ku nfunayo wama yakdiru alaihi n'okusinziira ekyo ky'osobola okufuna tuli fenna ekirala mateeka amalala agafuga talaka kwebyo ebikakata ku musajja ng'awadde omukyala talaka idha kanat almutallaka hiya hadina mukyala bw'abeera nga alabirira omwana amuyonsa bw'ota omukyala ng'ayonsa omwana okumuwa sente kiba kifuuse kya bwatteeka wadde aba ataddewo omulala amulabirira mukyala buli woyawukana naye akuyonseza omwana awo okumusasula kiba kifuuse ekyobwetteeka naye wano nga muli mu marriage muli mu bufumbo okumuwa sente ezo ez'okuyonsa si kya bwatteeka naye senga mwawukana ng'ayonsa olina omuwa al ujra omusaala ogumanyikiddwa olw'okuyonseza omuki omwana era tokkirizibwa ggwe kumuggyako mwana gwayonsa akyali omuto kifa abasajja tusobola abaana gweosobola okubeera ku kitanda wiiki ng'oli ku mwana naye omukyala abeera ku mwana omwezi mulamba bali mulago fe tusobola kulabirira baana fuogwaffe kuwa sente omukyala alabirire omwana era bwemubimu bizibu omusajja bye bafeesinga nga talaka erumye singa omukyala abeera n'omutima ogutaliimu kisa eri baana n'abakuteera naga abaana bo baabo noonyawo bateeka oyinza okulaba ensinga ekuddugalidde obakwata oti otandikira wa olina okunoonya sente tetwamanyira kusiiba waka gw'olabirira omwana omunaaze akaabe bw'ati onoonye ekimuluma naye bali bba anoonya ekimuluma n'ayimba obuyimba n'amunaaza
naloza chichi na musitula na muteka kubeli na weka kumugongo guobiso walagwe batu ukano kuata pupu ngalaba akaba alabe pupu omwana gwakoze mulimu obulwadde na mukwata mbwati na unyako azule chichamu chiriruda wa nalaba waliye wafe omusajja omukyala yamulekera mbulekezi mwana omukyala agenze ko bugenze mukatale namugawa nkumira ku mwana agenze kuleta bintu mukatale nakane katani kokaba bulwe kaka abangango unateka ku nyantu akateka kechupa bulwe kaka abana akateka kechu ngaloza bami mukagala kunywa kumbe katabusi nika kaba ngateka kenyantu na akawa mata ruto ne ruzimba omuchala yagenda okudda omwana amata gara nsomuita munyindo gara nsomuita matu okumudusa mudwalirunga mufu nga mufu muti musobola kulabirira bana abachala abo mubebaze ikubuto obuti numusika ka abana akulekedda otandikire waggwe fabasi babazunga niya kawabu imata bureka kabanga chupa bureka kabanga chupa bureka kabanga chupa urubuto ndi utani ko kugira matane gaita munyindo ligaita mmatu uyo uyo yebaye bamudwaliro nga maiti aluza kusairo mchala yakabanga unziti do mwana ngata agamba bonziti do mwana wewe mchalo bulumbo mwana nga akaba wali tusubira muga ntoyogera era akaba gwe uziti do mwana wange goro kuboli na balala chikambo chizibu basirabu timuchite echo muchi echo muzanyo guti basobola kulekera bana oje nabo kwalidina okirire wachiseka oline chi baby ocheva swansi oli musupeya yekati woba kulekera gwa boda aha omutekewa ane abantu abo mba 10 uno omuteka munsawo muchikapu uno yambala chisawo bo uba abasabaze itakufana ke bugumu bubali bamanya kati akwati bwebugu munana aza ntegelekisi kale ebigambo bya abakyala okuba nti balabirira abaana baabwe mu kitwale ndi kikulu bwe twawukana omukyala ebbanga lya malanga simono nefu asigazaba ki paka ku myaka obusiraamu bwe giragira ng'abaana basobola okwesalirawo mulaga saidi kyawo tujja kutuukawo fi babul habana ani akuza omwana ng'abafumba ababiri baawukanye yetopiki tujja ginyonnyola mu bugazi bwayo naye mubikakatako mukyala bw'aba alina omwana ne mwawukana naye mu ttalaka olina omusasula era tomuggyako mwana aya egamba eki la tudara walidatu biwaladiha wala mauludu lahu biwaladihi tokosa mukyala lwa mwana kumusika ku mwana bugera ne mujja ku bakyala abaana mbwasobola okudda laavu tebagika katoka kanga omukyala bwakugambanga nti nkutadde nkweyambuludde sooka omwe tayimu ayiza okudda n'obukambwe bw'ekika ekya waggulu n'ofa omwesibyeko omwetazeeko otuuse n'omutiisatiisa yenna ali kuwasajja kufiira mu bisambi kafaatya kujongo li mulugu muleka afune eddembe lye allah yalimuwa soka omuwemu tayimu oyogereko n'abamuzaala naye gwogenda n'omukaka n'omukaka n'atuuka nogga omukaka naye bw'otuukibwako obuzibu tonenya bwenomugamba nze nkwagala waka ekiro naakusala naakuwa obutwa nakukola kyobadde tokola ki
tusubira kakati omukwano tebagu kaka ntegerex olwo yagamba omuwala amweyamba ludamu isa bubi tamuwa mmere namuganji olina kufumbirwa nze paka lwendifa kono ofumbirwa omusajja omulala yenna agenda kufiira mu magulu nyimuga akutiisa tiisa akutiisa tiisa alimba ntegerekisi busiraamu bwaba omuntu wewasazeewo akutadde akweyambuludde kkiriza osooka omuwa etayimu yogera n'abamuzaala yogera ne bakulu be yita baseeka boogereko naye balabe bukyambuli ludda wa naye bwona owaliriza ennyo ng'abaganda ebaga nti bw'osika ekitakola ki ekitajja eddiba ly'enkoko buli olisika ennyo ki ekidirira kuliyuza bizokweretera ebizibu sooka omuwemu tayimu lusi babeera n'obusungu nga buli kumpi bwomuwamu tayimu kakati singa obeera awo for example temulina kayagana na mukyalawo n'oddayo eka n'amala okubuuza bulungi naga taata jamada njagala kweyambulula nuga kiki nakugaa njagala kweyambulula omugambo oti omubuuzanga bubuuza ekibuuzo eki kiki ekikuganye anti mbadde nkyanoonya mahale go ge wampanga kuddize omugambo wange ekyokubiri nti nga kusonyiye tozaako kyakusatu genda weebake oyo oba omaze okumusootinga oba omaze omukola ki naye bwomuga kijja kitya abamu ayagala kutesitinga alabi nibwomugaha kubanga temubadde na luyombo njogera ku muntu nga tewali luki muli mirembe n'aleeta amawulire ago kati omuntu ayinza ogalaba seeka talina laabu kakati gwagirina lwaki oŋŋamba nti oyagala kuneeyambulula kuba kitegeeza okyagala era kankikwanguyirize ntegerekisi ki ekikuganye nti amahale ge wampa ge mbadde nkyalinda nga kusonyiye wallahi talina jajja kulaga era nkyajja kufumba bulungi n'omwaka ogujja n'ogwokubiri kubanga amanya nti ono muki naye bwodda awo ne muggulawo oluyombo ne mutandika okwogera ebyeri n'ebyejindi njogera ku oyo nga tewabadde luyombo so soogera ku ono nga naawe ensobi ezo zikola ki awo kitegeeza musooke mukole ki mwesootinge mumalirize ensobi tegerekisi ekirala ekiddirira ekisembayo twogedde nti yalzamu azawuj annafaka ala auladihi omusajja yenna atadde omukyala kikkakatako okulabirira abaana bo wafi dhalika almaskan n'okulaba nga basula bulungi walma'kal walmashrab okulya n'okunywa walmalbas wamasarifu dirasa waliraji n'ebikwatagana ku kusoba n'okujjanjaba biri mu nsingo zo eyo n'ayamba abaki abaana bo naffe tutunuulira kimu busungu akuba mulimu abakyala mu butuufu nga mwawukanye nabo mu mbeera embi ntegerekisi luusi omukutte n'omusiguze kutte n'omusiguze mu nnyumba yo kati oyo obulungi buvaawo ntegerekisi oluusi omukutte mwezo zombye mubufumbo mwezo zombye mubufumbo omuteebereza abasajja omuteebereza abasajja uyo mugenze ku kyuma result zigenza okujja nga mulwadde ate ne bagamba nti gwokyatemya awo okola otya kigwokyali mulamu ye muki okola otya osooka nosala akabiri n'okola ki ogula enkoko Allahu akbar
La ilaha illallah. Sheikh ujja kufa mangu. Kakati. Kakati. Marisa. Nebi gambo biyange. Allah mungu shekhe. Atuwe. Okutege robu siramu chechikulu. Gwe mkazi one bamukebera nti yalwala alena usalira akabiri nuri aneko ko ha ndoza yona okuyimbula ababoda ku stage emuise ekivulu kale baganda bange obufumbo nobwe butu bwe mulira bogira labwe obufumbo butulimu Ubusanga chovola batusabe nyo Allah amakama tono nyo agakozechi agatebe nkedde makama zibu olaba bikomera na yebizibu ebiri maka bichi binji olaba bantu kutuula ku mizindalo wano inga tebaina bakazi yes I'm telling you the truth olaba bantu kutuula ku mizindalo ninga wakawafu wafada Muluza babode bataina bakazi abantu bonna tebakyaina bakazi batono abasigaza makama ki mafu bufufululu ntegerex ekirale ekikakata ku muntu ku mukyala manya ku muntu awadde omukyala talaka fulifena ye haku al-irith fulifena فالمطلقه الرجعيه امشالا ينا اويردو طلاقا nga okyasobola okumuddira nga ida tenagwayo اذا مات زوجها في عدتها سينغبا افا ngo mchala achali muidda tarithuhu kagairiha min azawjat akusikira nga bachala balala ida bwe batenagwa gwenofa Gumchala wa badda chawele nemba ne idda akusikira. Era afuna omugabo gwe mbujjuvu ng'omukyala omulala bwe yali gufunye gw'otannabakuta. Wala tunqas minha shay'an. Tewali n'ekimu kimukendezebwa mu mugabo gwe agufunanga Allah bwe yagumuwa. Kitegere kisekyo. Omukyala omutadde abadde akyali mu idda gwe Allah n'akujjulula omusajja. Omukyalo oyo akusikira era n'afuna omugabo gwe mbujjuvu nga tegukendedde wadde ogutuulako tuli fenna ng'abakyala abalala we baali gufunye bwagufuna bw'otata omukyala n'abeera ng'akyali mu idda n'otuuka okufa ab'enganda ne baleeta olugezigezi yafudde amutadde idda yabadde eweddeko Ida bwebate nagwaka asika. Njogera ku mukyala al-mutallaqatu raj'iyya. Ali mutalaka etali eri ya red card. Oluto olusooka olw'okubiri n'ebirala bingi. Njagala kusembyayo bino. Asbabu halati talaka fil asli al-hadir. Mu bufunzo bw'ekitalo. Lwaki talaka eno gye twogerako? Olwaleero average yaayo eri hayi lwaki abantu baagadde nnyo okuta n'abakyala baagadde nnyo okweyambulula wuliriza ensonga zino era zenja okutandikirako omulundi ogujja esookera ddala attasarru'u fi l'ikhtiyari min aljanibaini abantu okwanguwa okweronda okusalawo nga buli omu tategedde munne okupakuka wakalengera kyana kiwala oluusi olinda simanyi mariya mwani Ulikuwe ya podinati, nika ya guwe radala kuchi, konu laini. Ulaba abantu bafubutukayo, guoli nda aliwali bali. Nibaganti, abavude mnyonye bali, seba wede yote. Tuka uruumu wala gwenunya, kumbe mama wali wali atu. Ya zeda, pani temmala gangua, namu abawala, abasajja abateke bifana nye kugundi, ubibusi biyabwe, iyo tebalonda yomuntu. Nibwo ronze yomuntu tumayo mwanyo kagende wabwe bamukole ki alabi omuntu ono yani
bimu atasarro okupakuka kati lwaki talaka tizibe omazu mtu ukako bwati taina maguru talina manyo tategereke ka kusinga emyaka oli wabiri munana yagenda mu atano asibe kyasa kyasa mukitegede senkyala agikonye kameka omulembe mulamba aguta yes afu yomulembe agitambude nuga adu omulabi wa Allah kugwe na yani mulabi kugwe mulabi Allahu akbar ntegerex okupakuka timupakuka take your time choka wetegereze genda ke wabera babaganda boyo gereko nabo ntegerex olabe bwabera bwatambula nibirala ekyo kubiri adamu ru'yatul makhtuba wal khatib abantu banabe yogereza obutasisinka na kwera bangana ma annahu amr mubah shar'an kubanga sharia chikirize oyogereza otyo omuntu ngoli oli bulaya goyogereza ali Kampala tumulabanga ko tukindu mukulaga tunula bulalo baddo subira chichi chirala abantu balino okwera bano olabe engalo nolabe ekyenyi no pikinga interesting ddala mweri niyo twala otya ekintu nga tokirabangako n'olowooza nti obufumbo obwo bunaatambula bulungi ensonga eyokusatu adamu takafu baina zaujaini min haithu lmustawa abantu okubeera nga tebakwatagana levu zaabwe ala akiri mu magezi thakafi mu mbeera thakafa yamwendala kali kyandala n'eyabali ndala ali ijitimai soso gye muwangaliramu obulamu bwammwe bulala nga temukwatagana levu ndala kiringa musajja kuwasa mukyala nga yasoma nnyo n'atandika okuvuma obutasoma oyinza okunyumirwa kubanga levu bw'oba wasoma funa omukyala asemberedde levu yo watajja kunyomera nejaga ekikusumbu ekikulu butasoma butasoma bwe bukusumbu nze naliko mu ofiisi yange waliku emwemu bafumbo babiri ne bajja ng'omusajja yeyaweerera omukyala paka ku masters nintandika okuwuliriza ensonga ne tubawuliriza ne bakaayana mukazi nanga nti no sheikh ekisumbu ono butasoma omusajja namuga ddamu ekimusumbu ono butasoma omusajja n'akutama bwati wansi najjayo akatambaalo nanga sheikh nze namuweerera okusoma nze namuweerera okukola ki abantu balina okubanga bakwatagana levels kalicya olwo kalicya nga sizaffe tezikwatagana ngeiza mwendala nnyo ne bali muntu asiika ebisaani balya n'enkima bali eki amakovu emisota olaba nga ti waliwo enkwatagana etali ki etagatta musajja omu yanyumiza omu yawasa abo bebayita abakyala abo abakaladi aba South Africa abo bebayita abakaladi bakyala beeru balungi abo bumulaba bwoti olaba cute girl naye yamuleeta n'amuleetakoeno ewaabwe mumanyi toyi zaffe ezizeeguuni amututa yekyazanga ezo oba ezebwayise ezo mukazi n'akaaba naga no katasobola giyingiramu abantu balina okubanga bakwata gwenfunye tukwatagana naye kati afaanana bw'atyo kujongera akututte butwazi waabwe paka lwolifa ne bazza mayiti yeno osobola mufugirayo otya ijitimaai mbeera zaffe eza shosho nga tezikola ki tezikwatagana olaba waliwo ekibulawo kakati aba ogenda okulaba nga talaka byebyo bikyasinza okuleeta talaka abantu tebakwatagana tebamakinga mu magezi
mundowoza mukalicha biri wala nnyo gero kulabanga gantya adu wallah na waso mulabe mubayita mulabe wa Allah numuteka ko nechintu ekinene integrex ebisigadde njya byogera omulundi ogujja ye topiki jengendo okutandika party eyokuna lwaki talaka average eri hayi lwaki abantu beetaŋŋana ng'ate bafumbirwa n'abaagalana n'owulira omwezi gumu muwerekedde omusiraamu n'omugwa omukyala ali atya naaga nja kulaba kwasiri n'omusanga kwasiri ali atya naaga sheikh nali ndiisa omulabe wa Allah namuta kati lwaki talaka weziri njogeddeko ensonga mmeka satu okupakuka abantu okubanga tebakwataganye levels mukyala ayitiridde naggagga ennyo okumufuga kizibu pozi ng'ogenze mubba bubbi yes naggagga gwe bayita naggagga sogera kuti nti mukyala ayina seŋŋamba naggagga kizibu nnyo mulagira kubanga omusajja yenna alina okuba ng'alinamu akakola ki akalagira alinamu ku oda yaa kito kijja kukola wano ewange naye kati oyo naggagga wabawawo oyinza omugamba nti kijja kukola wano ewange bagaddamu simanyi wooli totegeerawo wawo kati abantu balina okuba kyebayita takaafu hatta n'eddiini eyogera ku kafaa gwolondera eddiini yammwe munaakwatagana ekyo mugende mukitunule hatta n'ebitabo bya fiqhi kafaa erina okubaamu ntegerex n'olw'ensonga eyo njagala kumaliriza ensonga ezo nzoogedde nga bwe ziteekeddwa okulaba nti zitambula njagala kusembyayo nsonga ekwatagana ku limbo y'obusiraamu mulundi guli najyogerako nsaba ng'abasiraamu tukwataganire wamu tufune limbo y'obuki y'obusiraamu tujja kubeera ne bakadde baffe betwagala bagirondoole ddala nga mukadde waffe Sheikh Sekad muganda waffe Sakibu Embalala Mustafa Kasule wali e Masaka muganda waffe ali e Bungereza awo Sheikh Mukwaya ne Hajjat Farida mu Kenya tulabe nga limbo y'obusiraamu erondoolwa ddala bulungi tugifune tuyambeko tufune abantu be basobola okubaziika so si kutunuulira nti aziikibwawo munaku wabula abasiraamu okuba n'ekifo ekimanyikiddwa nti limbo ya buki you never know w'oliziikibwa w'olifiira ne bakuteeka tuyite ku namba zino ez'ekitongole nga tukozesa enamba ze bayita machati namba MTN star 165 star 3 hash onyiga bw'omala okunyiga eyo 194 808 eyo MTN gy'okozesa temuteeka ku simu yange direct bw'ebeera ya Airtel era kozesa machati namba star 185 star 9 hash 4284 126 izi namba zijja tuyambako okulaba nga tusolooza sente ezo ez'obusiraamu deni mu Tropical Bank account number 00103 88139 swift code eri TROAUGKA byonna bijja kuleetera ekitongole kya busiraamu kiyitibwa Salifa Charitable Organization nga tulina abantu abo be idhinillah tujja kukola ekisoboka okulaba nti abasiraamu balina ekifo nga kiki nga kyabwe tusobole okubagasa tuyambeko nga mukadde waffe bwe yayamba n'ateekawo wakufu eyo gye tulaba olwaleero enkoowe esoloozezza enkuyanja n'enkuyanja ey'abantu era tusaba Allah asiime mukadde waffe BMK olw'omulimu ogwo gwe yakola n'abasiraamu abalala baveeyo bateekewo ebifo eby'enjawulo
tusobola okugamba nti ku lw'emasaka waliyo limbo, ku lw'egundi waliyo limbo, ku lw'egundi waliyo limbo. Siraamu basobola okuwaayo ettaka, basiraamu ne baganyulwa ne babeera nga baziikibwawo olw'embeera ezaaki ez'enjawulo zisobola okulaba nga tutuyamba. N'olw'ensonga eyo ennamba ezo tuzeeyambise ez'amachat namba nga bwenzi bawadde Airtel ne MTN nekozesa akawunti namba eyo tulabe nga biidhinillah ekinaaba kifunise bakadde baffe abo tujja kuba nabo mu nsonga eyo tulabe nga omulimu guno gugguka biidhinillah. Saba Allah atwanguyirize era atuwe n'obusobozi n'okuteeka mu nkola n'okufumiintiriza ku biki ebiyinza okubeera nga bitugasa tumaze okuva ku mwaliro guno ogwaki ogw'ensi. Saba Allah subhanahu wataala nyini buyinza awaniridde emyoyo gyaffe nga bw'atukuŋŋanyiza mu kifo kino ffenna atukuŋŋanyimujana Firdaus. Tumusaba Allah subhanahu wataala atuwa amaka amalungi, atuwa obufumbo obulungi, atuwa abakyala bannaddiini, atuwa abasajja abalimu eddiini. Tumusaba Allah subhanahu wataala mu kiseera eky'okwawukana mulamu guno ogw'ensi twawukane n'edduniya eno nga Allah atusiimye enseere me kutumalamu. Saba Allah subhanahu wataala atuwa abakyala abamanyi omukwano, Allah atuwa abakyala abazaazi, Allah subhanahu wataala atuwe abasajja abamanyi okukola sente, abagabi essente eri bakyala baabwe abatoni nga tebamaze kubeegayirira. Tumwegayirira Allah atukingiriza abasajja n'abakyala abafuyi b'emmindi abaluŋŋamye atuzze ku tawhidi ne sunna za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba Allah buli muntu yenna afuuka ensonga y'okusitula obusiraamu n'okubukolerera. Allah subhanahu wataala asitula amadaala ge ku nsi kuno ne ku akhira. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bane tukolerera obuki obusiraamu, tubukolerere buli omu baako ng'olaba okolera obusiraamu. Ffe tulina ekibiina kye baatuteekamu awo bakadde baffe bano abasalaamu TV, mukadde wa Faji Kaliisa, Imamu Kasozi, twakituuma Team No Sleep. Kasita wabeerawo ensonga z'obusiraamu tetwebaka, buli omu abeereko kyagasa obusiraamu. Tulina mu baganda baffe abo baseeka mafu, baseeka Bukhari, baani baani baani, Team No Sleep ku nsonga zaaki z'obusiraamu. Mukadde wa Faji Kaliisa yatuteekamu kasita ensonga eba ya busiraamu, oba ssaawa mwenda kiro, oba ssaawa kumi, oba munaana, tulina okuba nga tuli ku nsonga za busiraamu. So si za famire zizaffe, ekyo buli omu alabe ng'alina omukululo gw'alireka mu busiraamu ugenda kuleka ki? Hatta n'obutoni nnyo obuli mu famire era n'otunda ekijja kyewammwe kiwalige nti taata yaleka ekijja oba jjajja n'amalaalo mugatunze, ebyobusiraamu bye munaalekawo? Tubeere abantu abakolera obusiraamu nga tulekawo mikululo. So sikola ki? So sikujja kusaanyaawo. Hadha wallahu alam wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam wa yazinati gowoli. Na majivu ga Allah subhanahu wa ta'ala washtibwa jalla jalaluhu achatwa ndi chengere cho busilamu. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala abiringa saa okusasira nemi kwa chibi nabiyu na Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Awalu gana jazakum allahu khaira tuli wano mchifochino kasanga tigayaza kumasjidi atakuwa ilanga biithi lillahi tabaraka wa ta'ala kumulundi guno chachifo echigendo kubeda anti watekewa tekewa darasa ya fe egendo kubeda ungi na kuzo mwezi kumi omwezi ogwa Desemba omwezi ogwa 12. So biidhinillahi tabaraka wa ta'ala nkola baganda bange bonna abali mu bifo ebyenjawulo okulinaana kasanga ti gayaza kabanyolo muje insha Allah ngenakuza omwezi kumi tuberenga tusoma obusiraamu bwaffe era nga biidhinillahi tabaraka wa ta'ala benjo kusabira eryabo Allah subhanahu wa ta'ala yasula madala wasobola okuliisa abasiraamu nti omulyango mugule barakallahu fikum kachansi wekali darase yo yali kabanyoro mundo ogwagwa era mara abasiraamu barakallahu fikum bajja ni basoma bali banji era ensonga yatu kyusizaamu mu kifo nti ekifo kinaate kigazi okusinga okukiri tujje mu bungi insha Allah tubeerenga tusoma
ekifo kino biidhinillahi tabaraka wa taala nga masibi omugiraba tenaba kubeera ngaegwa ekyakolebwako kirinaanidde essomero lyaffe eryakasanga ti Muslim Primary School omuntu wabanga anoonya address insha allah ng'ava Kampala essomero lyasooka nadda ku masjidi ate ava saidi zeno na kifuma ndesewuwano n'ebifo ebirala mwana watu atasooka masjidi nabiranga zaako essomero awenjoko oleera baganda banga b'ebitiibwa insha allah tubirenga tukwatiramu tekemu etofaali insha allah nate tubirenga tuyimirizaawo darasa darasa eno insha allah mugenda kuheeramu abasomesa ab'enjawulo abasomesa baffe aba umma tabaraka wa taala era benja okusabira insha allahu tabaraka wa taala eryoyo abalina obusobozi ku namba zaffe zino wammanga osobola okuheeranga otwerako akasente ako nate ekabeera nkatwanguyiza ku nteekateeka ya darasa enamba ya MTN insha allah eri 0785 7815 15 eyo enamba ya MTN kozi n'enamba ya Airtel insha allah eri 0755 7219 ereta manyaga waswa Abdurrahman bidhillahi tabaraka wa taala tubasaba baganda bange abali mbitundu ebenjawulo abali ebulaya abali weruwe gwanga insha allah tukwasiwamu insha allah nate tuyeke tofaali nate oboli yao nakuzo mwezi nga kumi abasilamu baje basoma obusilamu bwabe babirenga balya n'okunywa babirenga banya nate babirenga baddayo nga batebenkevu barakallahu fikum wajazakumullahu khaira wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.